Ku Sparks 256 amanya gange nze Trace May, naye ng'olwaleero nina Ssenga wa Kyaningo. Ssenga atubulidde ebitukyusizza mu kisenge, mu relationship nga bulijjo abawala myaka 20 nga tebasukka 25 nti relationship oba akaboozi bakafudde ssente, bakafudde gye bajja ssente. Maama kyeyampa kyekigenda okuba nga tekindiisa. Ebiseera ebisinga abaana abasinga obungi bagala kukola mirimu gya kakaalukana. Oli ejja kumusanga ng'ali awo ng'agamba nti nze okugenda nentuula mu dduuka simanyi situla bino, simanyi kola bino, kimpa obuzibu. Kakati bwe mba nga ŋŋenze nenfuna essanyu, nekuba ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu, nfunye essanyu ate notaba n'omu baba bangi ate nfuna ne ssente. Kati bw'akuŋŋaanya laba nga ssente ezo engeri gye zizzeemu ye takibala nti akakaalukana. Naye mwana muwala njagala okukutegeeza oba okakaalukanye nnyo okusinga ono anaagenda n'afuna edduuka oba n'abeera omusawo oba n'abeeko omulimu gw'akoze aba akusingira wala. Kati gwalowooza nti maama wo kye yakuwa kigenda kuba kikweyimirira. Nakyo nno w'okikakaalukanye nnyo kirina engeri gye kikyuka. Kikoowa bambi. Ne kikoggakoggamu awo. Bayingidde obwa single mothers. Ensonga era nazo nnyingi. Ekisooka kya byonna abaana abawala bayingiridde obufumbo ku myaka emito. Kati nga ne COVID tannaba kujja, tusooke tumuteeke ebbali. Ze ez'akameeza teziwera. Ez'akameeza zisobola okuwera okusinziira ku ntetenkanya yo gwe ng'omukyala. Naye ojja kwagala ebyewa neighbor, neighbor alya bikokokoko. Kati gwe ne bakulekedde ez'akameeza zigwa mu ntula. Otandike okugamba nti lwaki bba wa neighbor asobola okulekeeza enkoko nga Tom owange aleka za ntula. Natunuulira wa neighbor bw'akola. Kyo kyennyini kigenda kujja mu bufumbo, kikutwale ewa Jimmy, otuuke ewa Jimmy nga geegamu, ogende ewa Bob, ojja kumaliriza otabadde tabadde, ojja kukomekereza nga oli omu. Ate naawe nga togenda kwesobola. Bw'onooba teweesobola, ojja kumaliriza ogamba kankozese maama kye yampa nfunire ekyokulya. Ate abasiguze bazibu nnyo kuba basigula bakwagala okyali eyo. Era nti omusiguze era akwagala olina w'osula, olina w'oviira. Waliwo abakazi ababwenyumirizaamu, nze ndi single mother ate nkyenyumiriza. Waliwo kye bayita okwekubagiza. Nga weekubagiriza mu nsonga, ekyo nakyo tukimanyi. Nyinza okubeera nga ndi single mother. Kale yes, nga ndaba mu kintu kye njagala nkyetuusaako mu budde bwe nkyagala. Sigenda kubuuzibwa mmere oba yadde. Sigenda kukoleza muntu lwange. Single mother ye muntu asobola okugamba nti mukyala n'amuwuliza. Waliwo alongoosa ennyumba byonna byonna ne babikukolera. Naye waliwo akaseera we weetaaga munno okubaganya ebirowoozo mu maka kibeera kintu kinene. Ago tegabeera maka tekisooka. Ekyokubiri toba na kitiibwa ng'oli single mother. Ekyokusatu abaana bano bw'oba ng'obalina kubanga ekigambo single mother kitegeeza nti oliko empeekera. Oteekwa okuba olinako omwana omu oba babiri oba n'okusingawo. Ogenda kukaluubirizibwa nnyo okukuza abaana bo bano ng'oli bw'omu. Omwana aba yeetaagamu omukono ogwa taata ne maama. Jjukira nti maama w'abeera nga maama mugonvu, taata ebiseera ebisinga yajja kukaluba. Kakati omwana bw'alemererwa okudduka okugenda ewa taata, ajja kujja wa maama. Kati obeera single mother, kitegeeza omwana alina kwetooloolera ku ggwe, ekivaamu omwana kwekyawa, ne baana b'olaba nga balina emizeezeze egiri awo egitanyuma, ne baana b'olaba nga naawe abaana bo batuuse ne bakutama. Kakati oba single mother, yes, bunyuma, bunyumira abo abatamanyi buzibu bulimu, abaagala okwekubagiriza mu mbeera eyo, naye nga kyo ekituufu ba single mother si bwangu. Wawe wasinga okubatawaanya n'abeera awo ne yeekubagiza nakakale senga gundi waali. Ebisinga olaba obudde bw'ekiro bwe businga okukosa ba single mothers lwakuba tetubalaba. Buno obw'emisana, empewo, obudde bw'empewo, waliwo ekisenge ky'ennyonta. Akaseera ako kazibu nnyo. Ennyonta mwana wange lwakubanga okyali muto, naye ennyonta nga yakulumye, ŋŋamba ggwe omufumbo bwe njogera ku nnyonta oba okitegeera. Ennyonta nga si bano yakulumye. Abasajja b'abanneyiba. Anti kyekiviirako ebyo, otandika okusuwa amabba wa munno. N'omukyala asobola okwemazisa. Ate tobimanyi lwakubanga bino simanyi mu Luganda bwe nyinza kibagamba. Sex toys ezo abamu babiteeka mu masannyalaze, abalala osanga babiteeka mu manda, gye biri mu maduuka agamu gabitunda. Naye ojja kwesanga nga mu bakyala ababuza ba single mothers bye bettanidde ebitagenda kubayamba ate bibakendeeze ku bulamu bwabwe mu mpola mpola. Nga njagala kano kabeere ng'akasembe. Lwaki abasajja abafumbo balimbalimba nnyo bawaayiriza abakazi b'ewaka nti tebanfaako, sifuna kamasaagi? Ab'obuwala n'abakyala mukenneenye musengejje ku ebyo omwami by'aba akugamba obujja. Omukyala ayinza okuba tamuwa keya, naye alina ku 100 ayinza okubulirako